Eruweero ze njagala lunaku lumu ofune omukisa ogubuuzako ku Nalweyiso oyo, singa aliba wa mazima. Basajja bameka abaamukozesanga mu nsiko? Era rank ya Nalweyiso gy'alina teyali yakulwana. Waliwo yagamba mbu yali waliwo yagamba mbu yali yakugumira lubalula mayinja, yali yakugumira bifuba by'abasajja. Nkiddamu, olaba Dr Besigye Yes, sir. yakwata ku mmundu mu nsiko, owuliriza? Yes, sir. Yakubanga mpiso, era empiso ze yakubanga okujjanjaba abalwanyi ba Mwami Museveni ze zaamutuusa ku buddaala ly'obwakkano. Kati ne Nalweyiso olunaku olwaleero she's a major general, naye si major general nti yakubanga emmundu. Abo ba hey, saagala kwogera bingi, naye ensonga emutuusizza ku madaala ago, yawonya abasajja ennyonta mu nsiko awo. Naye tobyogera, nondeetera obuzibu, saagala nange byogerako. Yawonya abasajja ennyonta y'omukwano. Jjukira bwe mubeera mu nsiko tokkirizibwa kuddayo kulaba famire yo oba mukyalawo, naye ate teweerabira nti ne bano abaali mu nsiko tebaalina bakyala, ng'oggyeko mukama waabwe Museveni. Salim Saleh teyali mufumbo, Rwigyema teyali mufumbo, Tumwine teyali mufumbo, baani tebaali bafumbo, noono Kayindo Tafire tebaali bafumbo, naye ng'ate bali mu myaka emivubuka emito egiyingidde kavubuka egyagala ennyo okwegadanga. Nalweyiso yaguzannyanga, naye nkwegayidde tobyogera, nondeetera obuzibu. Nkwegayiridde, Kale. Nkwegayiridde. Ganda yeekolera. Ensonga eyo tugitegedde bulungi. Ah, bannaye, eno programu bagiyita Namwatulira, era nga ye paalamenti y'omuntu wa wansi. Bino nno by'owulidde si bigambo byaffe, bigambo by'abo abali eyo Gw'omanye abali mu kwogera ensonga lwaki ensonga eno. talina baana? Omanye ensonga lwaki Nedda. talina baana? Nedda. Ensonga lwaki talina baana, jjukira mu biseera ebyo okukuumenga embuto kyabanga kitono. Okwerinda embuto ezaggyibwamu mu nsiko nazo zaali mpitirivu nnyo. Olwasembayo omukazi wattu n'afiirwa nabaana. Saagala kubyogera era mbisirikidde, era temubyogera. Yeekolera. Nga tuvuddeyo eyo, mu wiiki eno yennyini tulina ekintu kye tulabye, nange kennyini ne neewuunya. Twabadde tuli wano nga mukulu Museveni avaayo nga yeerogoza era ng'atugamba mbu ye tamanyi ani yawadde lukusa mukyala Nabbanja okugenda n'abantu abo bonna bonna. Munnange, wootabadde, Nabbanja yakutte abantu abasukka mu 70 n'abatwala bagende banyweko obukyayi mu UN. Era mukulu Museveni, nga omanyi bw'ali omukalukalu, yavuddeyo n'alaga nti munyiivu nnyo, era n'agamba nti bwonoona ssente z'omuwi w'omusolo, era n'agamba nti tamanyiiko yawadde Nabbanja lukusa okutwala abantu abo bonna bonna ogenda okukiikirira Uganda mu United Nations. Ensonga eyo ogyogerako otya, muganda wange? Kikulaga kabonero ak'essimbalala nti takyasobola kukulembera Bannayuganda. Olaba kabinenti y'abantu 70 emulemye okukulembera. Olaba ekintu ekimuli ku nnyindo, mwami Yoweri Kaguta Museveni, kimulemeredde okontrolinga kabinenti gy'owuliza gwosa okukubira Nabbanja akola kino, gundi kola kino, Lumumba akola kino, gundi kola kino. Olaba emulemeredde. Mbuulira bw'anaasobola okumanya ebigenda mu maaso e Karamoja? Mbuulira bw'anaasobola okumanya ebigenda mu maaso ejjinja? Mbuulira bw'anaasobola okumanya ebigenda mu maaso ennimule? Mbuulira bw'anaasobola okumanya ebigenda mu maaso ekaseese? Kakati akabinja k'abantu 70 bwe kaba kakulemye okukontrolinga ne katuuka n'okukola ekintu nga tokimanyiiko, mbuulira ddala eggwanga okyalisobola? Omanyi Museveni alinganga omuntu ali mu kubbira mu nnyanja. Omuntu ali mu kubbira mu nnyanja, buli kye yeekwatako kimwongera bwongezi kumussa wansi. Kati ye yabadde alowooza nti ye agenda kukyejjamu akiteekemu bali nti be bakivunaanyizibwako, naye ate neyeerabira nti kyekigenda omukuba n'okumunyika kimukole ki? Kimunyike. Because weeyita pulezidenti wa Uganda, avunaanyizibwa ku security, avunaanyizibwa ku ntambula y'emirimu, avunaanyizibwa ku defense, avunaanyizibwa ku buli kimu mu ggwanga, naye nga kabineeti esobola okukwata abantu n'ebatwala mu UN nga tomanyiiko. Kale tukkiriza tamanyiiko. N'aligambye yeewukuusa, naye tukkiriza takikola ki, takimanyiiko. Ddala ddala aba akyali waffe okukulembera Uganda oba okufuga Uganda, aba takyali waffe. Akabonero akakulaga ak'essimbalaala ndi taata watuukira obutamanyi oba abaana be beebase, tayinza kumanya byakyalo nga ne kasimoolo omuke lujja lwa nta bbiri ssatu, tasobola kumanya kigenda mu maaso waka. Naye ate akugambye nti asobola okubeera chairman w'ekyalo. Chairman w'ekyalo, bw'oba tosobola kumanya bigenda mu maaso mu makaago, kitegeeza n'ebigenda mu maaso ku kyalo oba toyinza bitegeera, kubanga amakaago gakuli ku nnyindo. Mbuulira, nnyindo yaweeremu okuwunyiriza ebigiri okumpi ebisiikiddwa mukyala waayo, okumpi ewunyirize eby'emutalo omulala. Kabonero akakulaga omusajja yayiika windo, omusajja yagenya. Era bw'ompulira nga muyita Kimote, tonnenya. Yayiika windo, Museveni yagenya, Museveni yanyanyalika onjogera ennyama. Tweyanza, tweyanzeege bannaye abaakatuuka. Eno program ye Paalamenti y'Abantu, era nga twogera ku bintu ebibaddewo mu wiiki, bye tuyiseemu ne tujja ne tubitemaatema, nammwe abadde batabitegedde ne mubitegeera ate ne mubiyongerayo. Twebaza abantu abali mu kusharinga, abantu abali mu kujoininga, abantu abali mu kutaginga. Ogwaffe gwakujja kubuusa, ogwammwe gwakusharinga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Uganda ng'ekolera, wabaddewo ensonga endala ebadde etambula era nga ebadde eyitaayita, y'ensonga ya gavumenti ya Museveni. Twalabyeko ku mawulire ge bayita newspaper, bagana amawulire ag'omu ngalo, nga omutwe omukulu gugamba nti gavumenti ya mukulu Museveni eyagala kweddiza ettaka lya Uganda lyonna, era nga erina enteekateeka ey'okuleeta ekiteeso nti gavumenti yeddize ettaka lya Bannayuganda bonna bonna. Uganda ng'ekolera, ekintu kino okyogerako ki, ekya gavumenti ya Museveni eri mu kuleeta olukwesikwesi olw'okulaba nga buli Munnayuganda ettaka lyonna lyonna alina kuliwa gavumenti ya mukulu Museveni? Masaba, omuyimbi Senga agamba nti ŋŋenda kutongoza oluyimba. Esebo. Abeera yaluyimba dda, ng'era ne mumatu gammwe mweruli. Esebo. David Lutale jjo yabadde ne launch y'oluyimba baluyita Nnaalongo, naye gwe wasoose luwulirira ku launch oba obadde waluwulira dda? Alubadde mweruli mu bantu. Uganda, Uganda, ekintu ekitongozebwa kiba kibaddewo. Kitegeeza nti gavumenti okweddiza ettaka lya Bannayuganda kitongozeddwa butongozebwa, naye nga kibaddewo. Mbuulira, omu ku bakungu ba gavumenti ayagala ettaka oba omu ku b'eŋŋanda za Museveni naddala ayagala ettaka mu kitundu n'atalifuna. Sale musale we wazimba Sereni Suites emutundwe awo bakenzi we bakolera jam session ya buli wiiki, ekifo ekyo omusajja nnyini kyo baamuwamba ne bamusaanyawo. Sali musale ekapeeka, abantu b'otigumbudde olw'ettaka bayitirivu, abantu b'owambye olw'ettaka bayitirivu, abantu b'otadde mu makomera olw'ettaka bayitirivu, kubanga olwaleero bw'owulira ekigambo gavumenti kitegeeza Museveni, Muhoozi, Sali Musale, Kataaha, Lwaboogo, ani ono, Kajubiiru mwannyina wa Yoweri Kaguta Museveni. Otegeera nti famire kati yeyafuuka gavumenti. Mbuulira, famire eyo weeyagala okufuna ettaka bulijjo n'etalitwala. Sali Musale andage ku biwandiiko weyagulira ettaka eruweero, I mean weyagulira ettaka ery'emutundu weyateeka Sereni Suites. Sali Musale, ndaga ku biwandiiko ly'amataka gobbye mu eggulu. Sali Musale, ndaga ku biwandiiko by'amataka gobbye mu Nakaseke n'eruweero, Greater Luweero yonna okutwaliza ewamu, kapeeka wa Museveni. Ndaga ku ndagaano kwewagulira ettaka mwe wateeka Victoria Mall eya mukazi wo, muwala wa Museveni Natasha. Ndaga ku biwandiiko mwewagulira ettaka mwewateeka akamwesi. Yoweri Kaguta Museveni, ndaga ku biwandiiko mwewagulira UTL. Mundage ku biwandiiko kwe mwagulira UBC. Mundage ku biwandiiko kwe mwagulira ennyanja. Kitegeeza nti ebbanga lyonna Munnayuganda tabaddeeko nakake kabakako nga tebannakeegomba, naye bo kasita bamala okukeegomba. Mu buli ngeri oba ogenda kukavaako, ate nga tokavaako nti balina bye bakugulidde, naye bakuyingiza buyingiza kabuli. Gavumenti ng'eri mu kutongoza nti ettaka lyonna eriri mu Uganda lirina kubeera lya gavumenti. Mumbuulire, omusajja Sserunjogi eyalumba omusajja w'e Nakasekene ewa Lutamaguzi, omusajja oyo yakafa n'okufa, ye ebiwandiiko yabijjawa oba olukusa ali yalugjawa ng'olwedde gavumenti tennatongoza kutwala mata? Waliwo omusajja omu yakubye amasasi ente z'omuntu, amugoba ku ttaka, babadde bamaze okutongoza. Kitegeeza kino kibaddengawo ng'oluyimba lwa David Lutalo nti Naalongo, naye nga terunnatongozebwa mu butongole. Weewaawo tubadde ffe twalufuna dda. Otegeera? Kakati bino byakwewugguusa nti bakooye okubbira mu nzikiza. Omanyi omubbi abbira mu nzikiza ayinza okwekoona akagere, ayinza okugwa mu bitooyi bye batakyakyamamu ab'omu maka ago, ayinza okukola atya, ayinza okugwa mu biba ebikambwe, ayinza okugwa mu misota emikambwe, ettimba n'emwezinga. Kyova olaba kati baagala kubba misana ttuku. Ng'ensi yonna eraba. Ng'ensi yonna eraba. Bakooye okubba ebintu bya Bannayuganda mu lukujjukujju. Kino kye bakoze ekyokutongoza nti gavumenti ettaka yaalyo lyonna lyonna oba baagala kitongoza, batongoza obubbi n'okutemula Bannayuganda n'okubawambako ebyabwe mu butongole, kubanga tewaliiwo era ebbanga lyonna nga kiritidde mu mitendera gya gavumenti emituufu nti gavumenti eyagala yisa wano oluguudo n'ogaana, ate nga bo kye beerimbiseemu nti kiremesa enkulaakulana. Naye teweerabira nti ekatende waayitawo oluguudo mu muti ogw'ab'ekika ky'Olugava, abo Basirivya Namutyaba. Olaba n'obuwangwa tebwalemesa gavumenti kuyisaawo nkulaakulana. Enkulaakulana eba ki? Nkulaakulana ti gavumenti senga ezuula nga sigino eza UBC zirina kukwatira wano, balina okukulirira okole ki? Oveewo by all means. Toyinaako nakukola ki nakugaana mu mitendera gya gavumenti. Kakati bwe kiba nga bulijjo kibadde kityo, then lwaki bakitongoza? Kabonero akesimbalaala nti baagala kutwala byammwe. Mbuulirayo oluguudo olwagaana okuyita awantu nti nnyini ttaka agaanye. Mbuulirayo oluzzi gavumenti lwe yalemererwa okusima awantu nti nnyini ttaka agaanye. Mbuulirayo ekirombe kya golodi n'ekimu, naddala mu bitundu by'emubende, abantu we baagaanira nti gavumenti we yalemererwa okusima golodi nti nnyini ttaka agaanye. Mbuulira abantu b'ehoyima abalina amafuta abaagaanira mu bifo gavumenti bye yazuulamu amafuta nti nnyini ttaka agaanye, gavumenti yalemereddwa okusima amafuta. Kati kino ekintu si kya gavumenti, kyabantu ssekinnoomu abaagala okutwala ebyammwe, naddala mu Buganda. Lino etteeka lyasinze kujja wasave Karamojja, ehoyima, eggulu Salimu Sale gye yazuula bye yazuula, ne mu Buganda. Eryo etteeka togenda kulisangalira nga likola, togenda kulisanga nnimule, wabula ogenda disanga mu bifo ewali ebintu ebisava gavumenti Museveni ne famire bye bakola ki bye beetaaga. Kati kino kye bali mu kukola olwaleero kutongoza kutwala byammwe nga tebabaliiriridde, naye nga tebayinza kukireetera mu bo nti Salimu Sale, Lwaboogo, Museveni, Kataha, Natasha Kalugire, Kagulu, Kajubiru, ono omutamiivu Muhoozi, bakireetera mu gavumenti, kubanga olwaleero be be baafuuka gavumenti. Yensonga lwaki n'ebyalo ebyobugagga by'eggwanga nga gavumenti erina kukuuma bikuuma, ebeere omuyima, ebikwase gavumenti yonna eriddako, nabyo baabyezza. Otegeera? Nabo baabyezza. Kati Munnayuganda takyayina kikye, Munnayuganda takyaliko kikye, naye ng'ate gavumenti si yekitwala nti oba kale gavumenti erijjako erikisanga n'ekisikira, naye nga kafamire akatono ennyo akataweza na bantu 100 oba abantu 50 kekatwala ebyobugagga byaki ebya Uganda n'ebyabantu. Kati essaawa eno bali mu kutongoza kutwalako ttaka lyoba oboyagala oba toyagala, naye nga si gavumenti yeritwala, ka family ako kekalikola kekalitwala. Kekalitwala, muganda wange. So naye ekintu ekyo sigenda kunenya batugenda tubbako ttaka, naye ŋŋenda kunenya mmwe be balibbako, mmwe abatanyiiga mwabaaki. Nze nabagamba oba naliko ku program naye nga tukyagikola lwakutaano emisana. Nze mutabani wange yajjako lunaku lumu nga mwana munnaamukubi, naye bwe yajja okundoopera naye namukuba mpi ne mugamba, "Gwe toyina ngalo, naawe mukube." Nze nalina enkola nga nkula, nali musajja atamanyi kukuba bikonde, naye nga bw'onkubira ku ssomero omakinga sure nti bw'oba onona amazzi toyita ate waka waffe, leka ab'emitala emirala bankube. Naye gwe bwe tusula ku kyalo ekimu oba bwe tuwangaya ku kyalo ekimu, tokkirizibwa kunkuba. Omwana bamuyitanga Huseini, yankuba ku ssomero, ankubeko nno akawungeezi nga tunaatera ovaayo, naye yankuba kisaawa 4 nensiiba nga ndi muswavu, nensiiba nga ndi kivumo. Akawungeezi bwe bakuba akadde ka ssaawa 10 nti muddeeka, munnange, nze omuswavu ssewannafu waabwe nali siina kutambula nabo, naye angwa mangu ne ŋŋenda eka ne nkola emirimu egirina okukolebwa, ne ŋŋenda ku luzzi ne nkima amazzi, ne ŋŋenda buli kimu, ente ne nzijjayo n'embuzi n'enzira. Huseyini bamuwanidde ku ssomero nga bw'ali kirimaanyi, mba ndi awo nga kkiridde n'ekidomola ne nkwata ejjambiya ne ŋŋenda mu lusuku ne ntema omumwanyi. Bwe yali ava ku luzzi nga yeetisse ekidomola, namukubanga mmandwa, namuva emabega nensooka mwokya omuggo, n'asuula ekidomola. Mba sinnamuganya kukyuka kulaba ki kimukuba, ne muzzaako emiggo emirala awo mufuululizo ng'ate ginoga. Namakinga sure nti enkuba gye mmukuba alina okumala wiiki ewaka nga tasoma, nga bali mu mujjanjaba, ekitiibwa kyange kiddeyo ku ssomero. Ti lwaki Hussein takyasoma? Nti yeekolera, yamubye bubi nnyo emiggo. Mwenna ababadde bafunye endowooza nti mugenda kunneŋŋanga, munneesonyiwe. Munnaye, mba ndi awo nga Aji Musanja atuuse ewaka, aloopa ewa jjajja mutabani we kyakoze omwana, kubanga n'ekidomola bwe yakireka nakyo nakitemaatema. Nali yesinza mutema, naye kyo lwaki nakitema? Akabonero akalaga nti mbadde ate naawe nsobola okukutema. Antiire ddala nveeka neesonyiwe, ne bwawulira nga waliwo abangeya tatuulangawo, asitukengawo. Otegeera? Era ekitiibwa ne kikomawo. Hussein lwaki teyasomye? Ekyabadde eri yenna yenna ali ku bikuyiro, kuba namukuba ne bamuteekamu ne kino ekiseminti. Kikyentegeeza nti nze nakula tokkirizibwa kunzijjako ddembe lyange lyabwebwange, nga tokkirizibwa kunzijjako kitiibwa kyange, nga tokkirizibwa kunsoomooza. Naye mmwe babasoomoozezza, oli najja n'abagoba ku ttaka. Abantu ab'omu Lusanja, Kiconco yajja, musajja omu azze n'obumundu nga buubwo, n'asengula family ezisoba mu 100 mwenna mwenna. Ne batandika okaaba, badde bantama. Gavumenti tuyambe. Kimanyi nti Museveni ye gavumenti ate yabasindise. Bannange, mutuyambe. Abantu mutu, ffe tugenda osula ebweru. Weeyambe, bantu 100, buli omu kwata ejjambiya bbiri bbiri, zifuuke ejjambiya 200 munkakase, oba emmundu 5 zisobola okubajjawo. Mwe babi, mwe babi Bannayuganda. Nga sinnanenya ono abakola bikolobero, nga sinnanenya ono abatuuzizza ku ccupa entemeko, nga sinnanenya ono abakooza akagiri, ŋŋenda kusooka kunenya mmwe nti mmwe babi, mwe mwekotogedde, mwe mwemazeeko emirembe. Otegeera? Kubanga yoono akubbako ebibyo, target ye yakulaba ng'okaaba. Kakati ate naawe okkiriza akulabe ng'okaaba, tokimanyi buli lw'okaaba abeera akuwangudde. Lwaki okkirizibwa okuwangulwa? Oli naaga obusajja buzze, gweoli mukazi, mirimu mulimu n'ebisajjasajja ebisirusiru. Omusajja aleese obusajja ne butugoba ku ttaka, bagobyeko bakazi. Nosanga nga omusajja onyumya ebintu byekisirusiru ngaebyo, ebyekijegajega ngaebyo. Nkiddamu nga si kuma muliro mu bantu. Naye nga kyekituufu, fe abasajja Abaganda twasulanga n'amafumu mu nnyumba. Abasajja Abaganda twasulanga n'amajambiya mu nnyumba. Emiti twalinanga gitemeranga mu nnyumba, oba ensolo twalina zifumitiranga mu nnyumba, tulyoke tusulengamu n'amafumu n'amajambiya. Naye omugaso gw'effumu n'ejjambiya, self defense, kwazze okutuusaako obulabe. Naye ggwe oli najja n'asenda n'ebijja by'abazadde bo, n'otuuka okutunula ku ŋŋumba za nnyoko n'okaaba, "Nnyabo, banjuliza, laba bwenda byobwerere bwa maama, laba bwenda byobwerere bwa taata." Okaaba mukyo. Amafumu mwagafuula decoration mu nnyumba, ejjambiya mwazifuula decoration mu nnyumba. Omuntu ajja okusenda amalaalo ga kitaawo era n'oyita, "Bannaye, mutwogereko." Waliwo abatuweereza bu vidiyo, "Bannange, twogere kyebigambo obugambo." Nga gwe olina effumu, kyogamba effumu lyo, ebigambo byange byamaanyi okusinga effumu lyo. Tema akasajja, kasajja kafumite effumu, mufune empagi muziwagale, mubeere nga mukumya ebyoto. Obusajja ngo bwe mujja ne mutemako, bwe mutemyeko kano akasigadde ke muwambye, mukafumite oluwajja emabega nga lwokya, mulukayiseeyo, lutambula luwolera mukko, luwolera mu kabina kaako. Mwekizibu nze era mwe muwonye siina mataka. Naye kale ye yeegomba okubba, genda osaalimbireko ku lya kitange gye bamuziika, I mean gye baziika bajjajjange. Nze nagamba abantu wano, yeekolera kakusalemu ekirimi. Saalimbire gye baziika nnyabo, ojja kutegeera yeekolera yaani maniina. Kankubuulire, nze waliwo n'ekintu ekinyumira kye bayita okufa n'omuntu. Nze okufa nga nze okubeera ku nsi nga ndi muswavu, mba ng'omulambo, wakiri nfa n'ekitiibwa. Lw'olikeera n'oziikula amagumba ga nnyabo, kitegeeza ojja kubondaza obwerere bwa nnyabo bu buswavu. Nja kufa naawe, nja kufa naawe. Bannayuganda mmwe babi, mwekizibu. Kafamire kamu ne kabafutyanka, kafamire kamu ne kabafutubbalako ne mugaana okunyiiga. Kati mmwe mumanyi, mmwe mumanyi, kubanga bwe basenda enjuuyo gwagenda osula myala, bwe batema emmere yo, abaana bo be bagenda okusiiba enjala. Naye ng'owulira, "Bannange, yeekolera, mutulwanire lwanireko." Gwe gino emikono Mukama Katonda teyagikuwa kuweeweeta bakazi. Omanyi abantu tebamanyi butya bwe bakozesa mibiri gyabwe, bitundu bya mibiri. Oli ng'alowooza engalo zirina kuweeweeta bakazi, ati naaweeweeta kabiri kaliiri ennyo nnyo. Engalo si za kuweeweeta bakazi, ngalo za kulwana obulabe buzze. Ngalo za kulwana, za kuba mpi, za kukwata jambiya oba effumu oba engabo. Golowooza lwaki bajjajjaffe balinanga amataka oba Buganda yagaziwa? Kulwana. Kakati bajjajjabo bye bafunira mu kulwana, gweoyagala bikuumisa. Yeekolera, yeekolera, mutwogerereko basaaba ekikyalumbuye. Waliwo abasiraamu bali awo ku lw'Entebe, bambi, oliaereza ekifaananyi nga bademolishinga muzikiti abakufaaru abo. Ne mubuuza, abasiraamu b'Entebe, temuyina mimwa, temuyina mikono, temuyina magulu, temukyamanyi kwerwanirira? Mupangise abatabuliiki bakimale. Okitegeera? Nze omuntu yenna tolaba nti Gasumba agamba tasonyiwa. Mbu bo tebasonyiwa, ate bawoolezi, Kale munnaye, ffe tusonyiwe nnyo, affe tusonyiwe nnyo. Era ffe twakyerabira nadda nti Gashumba ne Muhoozi ne Museveni be baali mu luko lwa Tajjakana Nadduli. Era munnaye, ffe Abaganda twakyerabira dda nti Museveni yeyatta Dr Andrew Lutakome Kayiira. Era twakyerabira dda nti yeyatta Nankunda Muwanga. Situbimanyi. Ajjukire Obote lwetwamuteerako ng'embwa omusikale, tumugana n'okuyita ku ttaka lyaffe eruweero, lwajja okumanya nti tusonyiwa. Obote yafa 2005, naye ng'ekikolwa ekyo yakikola 66, ekyokulumba olubiri natta kabaka mu 69. Myaka gyali giyiseewo almost 40. Munnange, ng'okyetenda obuteerabira, manya ate ffe tukusinga memory ejjukira ennyo. Naffe. Tetwerabira. Ya, era bw'obawulira bannange baagala kuttisa Banyarwanda, teri alina na buzibu ku Munyarwanda. Batukuzizza, be batuleze notulera, baalinga balaala abamu ewaka, be baalera bamaama baffe. Ate nze mpala neyalera maama. Ffe tulina akabinja kaffe kano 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 akakundi, akakundi ako, akakundi ako. Ate ekisinga okunnuma nti waliwo abakeeyunzeemu ekikeerezi, naye mwe abakeeyunzeemu ekikeerezi mujja kufuna embooko ezitali zammwe. Kansooke nnyongerezeeko ku nsonga eyo nga tetunnagenda ku nsonga yaffe eno. Bannayuganda bannange, tewali agenda kulwanira. Bw'oba oyagala okubeera omuntu ow'amaanyi mu nsi muno, okeera ku makya n'odecidinga. Bw'oba oyagala okwachievinga ekintu, tewali agenda kwachievingira ggwe ky'olina okwachievinga. Abasajja bano batujooze ne batuuka n'okutufuka ku mitwe. Omuntu n'ojja n'osenda omuntu ku ttaka eritali liryo, abantu 1000 ne mujja mu kamera mbu gavumenti etuyambe, nga kuliko n'ebivubuka birina n'emibiri, abantu 1000. Ayagala itongo omutono bw'ati yabambimala. Kapaatulo kamu ne kajja ne kasenda ekyalo nga kiriko abantu 1000, ne wabulayo n'ebivubuka ebisobola okutema emiggo okwate ine. Bane Bannayuganda bane, ani yabaloga? Nze nabagamba wano. Ate kankubuulye, Masaaba. Mu nsi muno omuntu bw'otamukubako kika nga bw'alowooza gw'oli wakujogebwa. Tekituufu. Abo abazze mumakinga sure nti abaddayo mubatuma bubaka nti mugende mubagambe bali bemutusindise nabo babookyezza. Ffe mutundwe twali twagoba ababbi, ng'era waliwo n'akasaawe bakatuuma mukyomo we babookyera bonna ababbi ne batya mutundwe, kubanga bategeera nti n'abantu betulumba balina obukambwe. Naye mmwe abantu ne bajja ne babasenda ne baddayo, mubakola omucomo omusazaale ennyama eyidde. Ne bajoga n'okujooga. Oli najja, sebo, nayogera ku TV. Kankunyumizeyo kasitole nga tetunnagenda. Munnange, bano abasajja okumanya bamanyiira, bano abasajja abali mu buyinza nga bagenda, twali tulina entalo zaffe ze tulwana eyo, Abagisu nga balwana ne baganda baffe abagundi abagwere. Waliwo akafo bakayita Ddooho, ng'oyingira onaatera okuyingira Mbaale, waliwo akataka awo ke twali tukubaganirako Abagisu n'aba ne baganda baffe bano Abanyole. Ng'omanyi kye tukola, Abagisu omanyi kye bakola? Abanyole bwe battayo eri Abagisu nga mukaaga, eh? Ng'Abagisu balumba nga batta abiri. Bano batta abangi nga batta bali. Kati lumu nga bagenda basindika Kayihura oyo, bamugye eno e Kampala, ndowooza n'amalala ge, mbwaze kutabaganya nsonga zaffe. Olwasooka abantu ku kyalo bamugamba, "Tubadde tubasaba ensonga zino muziggyemu katemba, zino ensonga zaffe, ffe tumanyi we tujja okusolvinga ebizibu byaffe." Kayihura ng'alowooza asaaga. Kati abasirikale be nga bagenda bakola ensobi, balina omuntu gwe baakuba amasasi ewaffe eno. Enkeera basangawo emirambo gy'abasirikale egi. Era Kayihura yasi ne ttiimu ye nga bwe baagiyoolayoola ne badda e Kampala. Ebiseera ebimu olina okufuuka omulalu okufuna ky'oyagala. Nze nabagamba wano, era wano Museveni yali aleese olugezigezi lwe, yagenda ewaffe eyo Embaale aleese olugezigezi lwe. Bino byajja n'agamba region endala mbu tulagidde mudde eka, ng'agenda yeepankira ku mbalu yaffe. Manyi ffe tuli basajja ba mbalu, ng'aleeta obuteekateeka bwe, simanyi temukkirizibwa kutambula, simanyi mulina COVID. Abasirikale ba abapoliisi nga bagenda bakuba abaana baffe amasasi wano recently nga tuli mu COVID. Bakubayo abaana oba baali bameka, oba baali basatu. Emirambo gy'abasirikale egi gyagwa egi. Tebagivaako embalu. Era mu Uganda muno mwewe mwali nga mu mayumba, ffe nga tuzina kadodi, nga tuzina kadodi. Bino simanyi muli mu COVID, ate omubaka tuwa akawunga, ate omubaka tuwa emmere. Ebyo ebiseera ebimu olina okugwa ku ddalu. Nze nabagamba wano, ndi wano mbonaabona, omusana gunjokya, nga nsanga akabizi ku ttaka lyange. Nga nkusanga mbu simanyi nze nywanywenywenywe enywenywenywenywe, ife twarwanire oo. Bw'onsooka nkuba esasi mpummule, naye bwe nkusooka. Nja kutema ebyaddala, nja kutema ejjambiya. Ate nze ku ttaka lyange nate, ettaka lyange nateekako nerinagula, nabagamba wano wange, ontambaala okimanyi n'akapande gyekali. Oyogedde ku kyembalu. Kaakati ono Muhoozi atera okulya n'okukomba essowaani, senga naye yali mugisu. Mwali mukoze mutya? Kubanga buuza bwaki yezewo. Muhoozi akambe tekasobola musala kubanga yakaluba dda. Ayita wangi, ayita ewakaluba, temusobola musalisa jirita. Oyo temumutegerayo kiti kya mbizzi eno wansi pa nemumutemesa jambiya. Oyo twalibadde tuleetana najjo. Mutemera ku kiti kya mbizzi ne najjolo temusobola. Naye olini olwo, baganda bange, twogera ebintu bino si byakusaaga. Omuntu yenna yenna akugjako ettaka aba akusindise kufa. Omuntu yenna akugjako ewammwe aba akusindise kufa. Bano abasajja kati tebakyaswala, bamaze okutwavuwaza, bamaze okutukola buli kimu, kati n'ettaka balikimye. Ate bwe munaabeerangamu ebyo ebyekisiru mwe ne mudda mu kutamiira, ne mudda mu kudizayini, mu kwogera ku zibbato nga ba abaana baabwe bali mu kubakwasa mundu kugenda kubba mataka gammwe, mbasaasidde. Mwe mudde wano mwewombeke ng'abagenda okufuna konfirimaasiyo, ng'abagenda okufuna obugaati mu ekereziya. Nze mbabuulidde ama muganda wange yeekolera. Tugende ku nsonga ekuta omubabiro era nga ensi yonna yonna ebadde egyogerako, y'ensonga y'okudda kwa His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ennaku z'omwezi nga 5. Eyo nno ebadde topic ku social media wano, era abantu bangi nnyo bavuddeyo ba NRM ne boogera, abamu ne bagamba nti ebigenda kukola, abamu ne bagamba nti bajja muwambira ku kisaawe, abamu ne bagamba nti temutwonoonera budde bwaffe, abamu ne bagamba nti mwagala kuttisa baana baffe. Ensonga eyo, kubanga kati yeekutta omubabiro, ensonga y'ennaku z'omwezi nga 5 ng'omwagalwa abangi atonya wano mu Uganda, biki bye tulina okukola ate biki bye tulina okwongeramu amaanyi okulaba ng'olunaku luno lugenda mu byafaayo mu nsi yonna, ti ennaku z'omwezi nga 5 Uganda yayogera? Birungo ki bye twetaaga mu lunaku luno, ennaku z'omwezi nga 5? Ffe abaana abamu batuzaalira mu bamulerwa. Yesebo. Naye mukazi mujja singa akugamba togenda wa mulerwa puloosi, genda wa gundi, genda nga wa puloosi gyakuganye. Yesebo. Wewaba ekituufu. Kati buli olwa NRM nga gamba tebijja kukola. Yesebo. Ebyo tebijjako Museveni. Mbadde mmanyi nti nammwe mwagala kulwana na batajjako Museveni, mwagala kulwana na ba strategist banafu. Mutuleke. Yesebo. Bwe tuba tetusiiwa, lwaki mwetakula? Yesebo. Wamma nze mbakuutira Bannayuganda. Yesebo. Ng'ennaku z'omwezi 5, ow'amadinda leeta, ow'omukondeere leeta, owadungu leeta, ow'eŋŋoma leeta, ow'ennamunjoloba leeta, owa kano akananka bakayita batya, violin, ano kadingidi leeta, owa gita leeta, ow'ebigoma bya bandi leeta. Twaniriza mwagalwa waffe ate mu bitiibwa ebiyitirivu. Bw'aba Museveni agenda e Bulaaya okuggyayo ssente z'anaazimbamu akamwesi, okuggyayo ssente z'anattisa Bannayuganda, akomawo famire ye n'emwaniriza n'abajjaasi ab'olubatu ne baani, lwaki ffe tetwaniriza His Excellence Bobi Wine, ng'ate ffenna tukimanyi nti Uganda kati ye famire ya Bobi Wine? Yesebo. Bobi Wine takyali muganda wa Nyanzi. Bobi Wine muganda wa Bannayuganda bonna. Yesebo. Bobi Wine takyali taata wa Solomon Kampala, taata waffe ffenna. Bobi Wine takyali bba wa Babi yekka, bba w'abakyala bannamwandu bonna nga babba baabwe Museveni ye yabatta. Bobi Wine takyali mwana wa Ssentamu yekka, mwana wa Bannayuganda bonna. Bobi Wine takyali muzzukulu wa Kayiira Gajuula Emugulu yekka, wabula muzzukulu w'abakadde bonna mu Uganda. Kakati oŋŋaana otya okunona wa famire yange? Obuyinza obujja olukusa olujjawa okunnemesa okunona owa famire yange? Nabagamba buli mukisa gw'olabangawo. Nga gunaakunamya Museveni oba nga gunajjawo Museveni, gukozese. Ate njagala okubagamba nga bwe tugamba nti asiika obulamu omukono tassa, naffe tusiise Museveni atandise okujja. Lwaki tussa omukono akone? Mwagala Museveni akone? Eh? Museveni ffe twamulima, Museveni ne tumuggyayo mu nnimiro, Museveni ne tumwanika, Museveni ne tumuwaata, Museveni ne tumufumba, ate mwagala balaba batulyeko Museveni? Nze tewali agenda kundyako Museveni. Nfumbye Museveni wange, nsiise Museveni wange. Omuntu ava eri yajjalye, ffe tugenda okulya Museveni. Temutulemesa kulya Museveni. Ffe twayizze Museveni, ffe twaleese Museveni, ffe tusiise Museveni, ffe tufumbye Museveni. Museveni ayidde, ate mutugamba tumuyiwe abalala bajje bamulondewo bamulye. Museveni wakuliibwa nga tta. Yes, sir. Hey, kakati mbakoowoola anaasubwa okujja nga 5 tugenda kukulyako Museveni. Omuntu yenna anaasubwa okujja nga 5 nga tobadde n'obusobozi obujja nga ne ground ogiriko, ng'oba bw'oba tosobola kujja osobola okusindika engeri yonna, oba bukofiira oba ki oba t-shirt oba ki, tugenda kukulyako Museveni. Totusaba ku Museveni, ataliwo tagwirwa muti. Tugenda kukulyako Museveni. Nkiddamu, gwe wenna aneemantaza n'otajja nga ennaku z'omwezi 5, tugenda kukulyako Museveni. Bwe tukulyako Museveni toloma, totukolimira. Abaana bano bampisa mbi, bandiddeko omunyama. Nkuyise Museveni, tumuyize, tumutemyetemye, tumutadde mu seppiki, tumufumbye, ate ogaana okujja okulya. Tugenda kukulyako Museveni. Kati gwe gaana okujja, ffe tukulyeko Museveni. Nze byebyo bye byange. Nasaaba yangi ssebo. Live eno tulinako abantu bameka? Tulinako abantu bagenda almost abantu 100 plus, 130. Ku lunaku olwoku nga nnaku z'omwezi 5 nga tunona omukulembeze. Yes, sir. Twagala Entebbe Road tugipaintinge with red. Yes, sir. Live gye nakoze jjo nagikoze nninawo obukofiira oba 38 oba bwabadde ana, tusenvudde ne mu 100 tuyiseemu. Yes, sir. Kakati jjukira twagala obukofiira 500 n'okweyongera waggulu. Yes, sir. Bannange mumpeereze ssente z'obukofiira. Naawe yenna ayagala okulya ku Museveni, mpeereza ssente z'obukofiira. Entebbe Road tumumyuse, abantu bambale obukofiira. Omanye dda Uganda yaddugalanga n'emmere ye yonna kiragala. Bano baleeta obuwuka ne baleeta enzige ne baleeta okufuuyira ettaka, munnange kiragala yenna n'abula. Kati kiragala tetusobola mmuzzaawo, kati tusooke Yes, sir. tupaintinge Entebbe Road eyo nga tetunnapaintinga Uganda with red. Entebbe Road tugenda gipaintinga with red, kubanga awo wewali kyetwagala. Wawawawawawawo omanyi Yes, sir. omusajja okwana omukazi ne weetooloola, njagala mutima go, naye ng'olina w'oyagala. Wawawawawawo mundeke, waliwo Yes, sir. abaana. Yes, Kakati, sir. wadde nga naffe twagala bukulembeze bwa Uganda, naye wawawawawawawawo Tulina we tunoonya. Tulina we tunoonya. Wawawawawawo we twagala okusooka okutuula, then tulyoke tumunyise obukulembeze obulungi bwonna mu Uganda. Kaakati gwe tugenda okwaniriza tumujja wawawawawo. Lwaki tumala gayita wawawawawo? Wakiri tuleke nga tunafuyizaawo nga tuweweeseewooko, eh? Wafune feeling zaffe, tuleke nga tuweweeseewooko awawawawo. Wazibu okutuuka awo. Lwaki ffe tuyitawo buyisi? Bameka abeegomba okutuukawo? Tuyitewo nga bakadaama nti ava ku kyeyo bambi mukazi wattu n'agenda butereevu ewaabwe ekyabadaaza Butambala. Ffe we twagala tuyitewo buyisi awawawawawawawo awawawawo. At least, at least, at least tuwunyizaawo ka, at least tuku. At least. Awawawawawawo baganda Kituufu nnyo. Ne bannyinaze, tumulonda ku kisaawe kya nnyonyi Entebe, mita kilomita ziri 3 zokka okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebe, naawe awawawawawo. At least tunawunyizaawo tulabe kawoowo akaliwo. Aa, si kuwunya. tunyirizawo, tunaleka tunafuyizaawo, tunatandikirawo olulala. Naye yenna ateetabe mu kikolwa kino ekyolunaku olw'enkya, tugenda ekyanga 5, tugenda kukulyako Museveni. Toloma, totuvuma obukodo. Yes, sir. Yes, sir. Totuvuma obukodo, ataliwo tagwirwa muti. Mumpeereze ku Yes, sir. ssente z'obukofiira. Twagala ekintu kimu, ssente. Twagala pieces 500. Yes, sir. Ennamba y'essimu, Masaaba, gimpiningirekawo eddakiika emu, nva wano nga mumpadde ku ssente z'obukofiira. Abalina balina ogula obukofiira, tetwagala kutuzanyirako. Soma enamba. 0773. Nteekeko plus 256? Toteekako plus 25, tani agenda okukubako. Aye, aha, gisome. Namba ya Uganda, 0773. 077 Sa- 0773. 97. 90, 90 is what, 8? 97, no. 9, 9, 7. 7. 1 7. 57. 5 7. Ereeta amannya. 07. Kikomeko kangireete ntuule nayo. Twagala ekintu kimu, ssente. Sente, kituufu. Eri 07, eri 0700, eh? 077, 0773, 0773. 077, ja bannaye, ddamu bulungi, 0. 0773. Lindako, ddamu, onansonyiwa muganda. 0773 otyo? 97. 97. 5 17. 17. 57. 57. Ereeta amannya. Ngenda gipi. Ya butundu kikomeko. Bannange, buli ali kuno, Njagala tugenda kukulyako. Museveni, weereza ku ssente. Kansooke ngipininge wano, then ombuulire oba yeeyo. Yeeyo muganda wange, yetupininze. Yeeyo. Muweereza ku ssente, buli aweereza nkusomera wano kati. Eh, twagala kupeintinga abantu bambale obukofiira, tugenda kunona president. Ate temwerabira with red on that very date. Oba tosobole kugenda, ati sigula akakofiira, onaabeera mu kaduuka ako kambale. Kyonna kyosobodde, ne bwe ziba 5000, ne bwe guba 1000, ne bwe guba 500, ne bwe giba 50,000, ne bwe giba 10,000, ne bwe kaba kakadde, weereza ssente. Twagala ekintu kimu, ssente. Ekirala, njagala kubajjukiza olwedde etiimu zaffe munange. Ngipininze, ssebo, eri pin. Otaddewo nteeke, teri pin. Leka naawe, yeekolera, ngitaddewo. Olaba wano bagamba unpin, eri pinned. Buuza abantu abo. Bannange, abanaasobola nammwe muteekeeyo takisi, tugenda kukima omwagalwa w'abangi. Olwedde mbadde wano nga njogera n'abaana. Munange yeekolera, njagala kuwa amawulire nti waliwo abaana babadde eyo. You can imagine, balina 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 walana kibuga, bali eyo Lira, Karamoja. Omwana aze n'aŋŋamba nti ffe weetuli, ffe twagala bwagazi kutuuka Kampala, ffe weetuli. Era ne mbaga nti engeri gye muli nti weemuli, nze ne mbagamba ngenda bateekamu takisi yange, kubanga bo baŋŋambye oba takisi oba baasi, bo weebali. Kaakati bw'olaba omuntu ng'alina omutima bwe gutyo ng'ali bweru wa Kampala, kakati gwe ali wano mu center we kitokotera. Ekirala, nga bwe tulinda ssente ez'okugula obukofiira, njagala okukubira omulanga bannabyabufuzi mwenna abaagala kampoomedde kamera zindabe. Bannange, mutuguleeko obukofiira. Bwe mba temusobola, at least mugule T-shirt muzikubeko ebigambo nti Mbabuulira Museveni ebigambo bino. tukukoye. MP. Yes, ssebo. MP yenna ataagule bukofiira, Yes, ssebo. ate abeeko kyakola ku madda ga pulezidenti, ne bw'aliba wa NRM nga yakuvuma, tonkubira nga nkujje mu ntata. Ah, kati ndayirira wano. Yes, ssebo. MP atagenda kugula bukofiira oba kwetaba mu kunona pulezidenti, ng'oli wa NUP, ne bw'alibanga Museveni ng'akuvumye, ng'oba akulwanyisa, ng'akulwa, actually ne bw'ali kutta, sigenda kwogerako, kuba kino kituli mu kukola tujjawo kizibu. Yes, ssebo. Ne bw'ali kutta, sigenda kwogerako. Ah, nkulayirira nga temumpeereza ssente. Namba eri 0773 97 17 57, 0773 97 Bannange, 17 57. Twagala kugula, twagala mukwate mu ndya. Tusooke tuggyewo obukoofiira, ekyo kiveewo. Ekirala, buli muntu azanye part ye. Bannange bannabyabufuzi, tubamanyi mwagala nnyo kamera, tubamanyi mwagala nnyo obutaala, naye katusuubire nti mu constituency zammwe mukubisiza emijoozi, mukubisiza T-shirts, mukubisiza ebipande bye mugenda okutambula nabyo, ebintu by'okwekweka kweka wano. Yesebo. Nze nzikiriza nveeko, osooka ovuge pulogulaamu y'enkofiira ne T-shirt n'entambula, kuba waliwo abeerira bye waŋŋambyeko, abaagala okunona omukulembeze ng'omutima gwagala naye ng'ensawo tezibasobozesa. Kole ne Masaaba, muweereze Masaaba ssente. Enaku nze gwe sooka oveeko, nze kakati kantambule nabano abantu. Enamba yo ngenda girekako, ayagala obukofiira enamba yeeyo. Tweyanza, tweyanzege muganda wange. Kale.